Ebbaluwa eri Secretary General wa National Unity Platform omwami David Lewis Lubongoya ng'ennaku z'omwezi 6 Mei 2023. Ssaabawandiisi, nkulamusiza ssebo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Neesunga nnyo okuwulira nti oli bulungi. Nkwebaza ettoffaali ly'otadde ku lugendo oluyaayaanira enkyukakyuka ne weeyambula amataayi okwegatta ku mugendo oguluubirira okutereeza eggwanga lyaffe. Nze Maseruka Stephen omuzira mu bazira, muzzukulu w'olutalo olwaleeta gavumenti eno mu buyinza. Munnaluweero ow'ensonga ku YouTube bampita Maseruka the Poet. Weebale kumalirira n'okuuma empapula, okutolobya empandiiso n'obaga enteekateeka z'ekibiina, okusaggula obuwagizi bw'ekibiina, okutabaganya bannakibiina, okugumya abaweddemu essuubi ng'okulambula abalwadde n'abasibe n'obuvunaanyizibwa obulala wakati mu kusoomoozebwa. Tugoberera nnyo era twebaza olw'empagi okuzimbirwa ekibiina ky'owandiikira ezongera bannayuganda essuubi, nawe ekityo nsaba nnyo Katonda abanguyize enteekateeka zammwe. Abaluŋŋamye abongera okwolesebwa, bammemba bayongera okubagatta so si kubaawulayawula, kuba okwegatta gwe musingi gw'obuwanguzi bwaffe. Nkusaasira olw'Abannayuganda abazze bafiira mu kaweefube ow'okulwanirira eddembe. Nsaba Katonda emyoyo gyabwe agiramuze kisa, naffe abakyaliwo kaakaseera atuwe ekisa atukozese, omusaayi gwabwe guleme kufa ttogge. Amiina. Nfukamira bulijjo okusabira Bannayuganda bonna abakyalemedde mu makomera, abaasiba olw'ensonga z'ebyobufuzi. Bangi abaana baabwe tebakyasoma, abalala bakyala baabwe beekyawakyawa dda, beesigama ebitanda mu matumbi budde ne bakulukusa amaziga. Abamu abaami baabwe beewuunaganya, ate abandi eŋŋanda zaabwe ziri mu kusoberwa. Laba ate bwe mbaguka abaabasiba ne nsinziiraawo okubaweereza ekyawandiikibwa okuva mu kitabo ky'Abebbulaniya essuula esooka okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lwokusatu, awagamba nti mweyongere okwagalana ng'abooluganda, temwerabiranga kusembeza bagenyi, kubanga abamu abaakola batyo baasembeza bamalayika nga tebamanyi. Mujjukire ng'abaasibwa mu kkomera nga mulinga abasibiddwa nabo, era mujjukire n'abo abayisibwa obubi, kubanga nammwe mukyali mu mubiri. Mukama wange, mu bigambo ebyo mwensaba abafuga kuno basinziire bafunemu ak'obuntu, bayimbule abaana b'abantu. Ssaabawandiisi, nina ensonga nnyingi ezinsiiwa ku lw'obulungi bw'ekibiina ky'owandiikira, naye ng'emu ku zisinga nsuubira yakutegeezebwako dda, nzikiriza nnyongere okugikkaatiriza. Nga 29 April w'omwaka guno, mu bbaluwa gye nawandiikira Leader of Opposition ku mukolo gwe 17, Honorable Mathias Mpuuga Nsamba, namusaba okutuusa ebirowoozo byange eri olukiiko olusukkulumu olw'ekibiina. Era ndi musanyufu nti obubaka bwange bwatuuka, wabula nzikiriza nziremu nkujjukize n'obuwombeefu. Nsaba wateekebwewo akakiiko akeetongodde akamanyiddwa ng'omulimu gwako gwakwaniriza ebiteeso oba okwemulugunya okw'engeri zonna okuva mu bantu ba bulijjo, omugwa bafuutu soja n'abakulembeze. Kino nga kyakuyambako okukendeeza obumulumulu obulabikira ku mikutu emigatta bantu, ne kireetawo akasunguyira n'okweyogerera ebisongovu eri abakulembeze n'abakulemberwa, ekintu eky'obulabe ennyo eri ensengeka y'ebibiina ebikyezimba. N'olw'ensonga eyo Mukama wange, nandyagadde nkuwandiikire bingi, naye neesunze nnyo okukusisinkana nkulombojjera alipawuta namutaayiika okuva mu Luweero Triangle. Nsaba Mukama akuwe obulamu n'obukuumi. Nze muzzukulu w'olutalo omuzira mu bazira Maseruka Stephen, munnaluweero ow'ensonga, ku WhatsApp 0759 86 55 38.